Oli ku Uganda Lifestyle na manyanze sigawa molishide. Mwebale kulaba kusano kugoberera 0705 7 8 5 2. Jite koko wena nkuba cheyo, onsindikile message, ongambe nti mbutufu, njaga lonchi mekuchisawe chenyo nyentebe, tujabanga tukumezao da burunji. Nyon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 
Abawala ebikumi bibiri mu babiri kunako olwokusatu be basangibwa mu biyumba wane Uganda nga mu butuufu baali baterekebwa eyo nga bakuumirwa eyo nga kigambibwa okuba nti nno baali babasuubizza emirimu ebweru wa ggwanga okusingira ddala eyo mu Middle East. Mu bawala baneeno ekitongole ekikuuma ddembe kya Crime Intelligence ndowooza mukimanyi bingi nnyo ebiriyo, waliyo ISO, waliyo CMI, kati kino kya Crime Intelligence juzi nabakolerako story nga mbalaga nti banalisa aba flying squad aba flying squad nti bagenda bagatta mu kitongole kya Crime Intelligence. Kati nno ne basobodde okubanga bakola omulimu guneeno era nga mu bitundu owasangiddwa ebiyumba bineeno kuliko ekyalungujja, Lusaze, Kosa ne Lubaga Road. Awo kiba kitegeeza nti byonna byabadde mu munisipaali ye Lubaga, wa mu Lubaga Division. Erungujja wasangiddwayo abawala 85. Lusaze wasangiddwayo abawala 6. Ate ku Lubaga Road ne basangayo abakyala abawedde ddala 5. Bano bonna bonna nga bali mikono gya kampani emanyikiddwa nga Stripper International. Waliwo abagigenderamukko nono ne baneeno babadde balindiridde kugenda kutandika kwekolera mirimu nonno. Era wano amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano amanyikiddwa nga Luke Oweyisigire yavuddeyo n'ategeeza nti bano basangiddwa nga mu butuufu ku buliri bumu basulako abawala 3, 3 on 1 bed, era nga kigambibwa okuba nti babadde baakamalawo emyezi egisukka oba egisoba mwesatu, 3 months nga bali mu kifo kineeno. Kati eyo gye babasanze nga kigambibwa nti embeera gye babadde balimu ebadde teyagaza nga si nnungi, era tetunnategeera ani yabagulizaako okubakuuma ddembe okubagamba nti eno waliwo mu butuufu abantu abali obubi. Kati akulira kampani eyo amanyikiddwa nga Emmanuel Sekayiba, ono nga bwe twogerera ali awo ku poliisi eya Old Kampala. Old Kampala zezimu ku poliisi ennene wano mu Kampala, ng'oggyeeko CPS, waliwo awo ey'Wandegeya n'ogattako eya Kawempe. Ezo police stations ennene ennyo. Kati ono ali awo ku Old Kampala, Kampala mukadde, nga waliwo be bakyanoonya abalala okuli Faizo Semanda Kosa ne Matthias Lubibi Tinyefunza. Sono jeno wa maje oli Tinyefunza, ono Tinyefunza, oli jeno wabula ono ye Matthias Lubibi Tinyefunza. Bano bo bakyanoonyezebwa. Kati omu ku bawala abasangiddwa eno amanyikiddwa nga Aaron Nakajubi, ye agaseeko n'agamba nti tewali musango gwonna gukoleddwa, era bo nti babadde babeera bulungi, balya bulungi, basula bulungi, era ng'embeera nnungi nnyo ddala. Naye olw'abantu abamu abalina emitima emibi be basobodde okwagala balemesa opportunity, wano agaseeko n'agamba nti ye yali agenderedeko mu eno kampani n'akuba ekyeyo ekisooka, era nti guno agubadde mulundi gwakubiri ng'ayagala kugendayo. Agaseeko n'agamba nti abalala babadde bakugenda ku lunaku ndowooza olwaleero olwokutaano, webadde balina okulinnyamu ennyonyi bagende batandika okakkalaba emirimu gyabwe, newankubadde nti yo poliisi yalaze nti no badde baakamalawo emyezi 3. Kati ye chairman owerusaze amanyikiddwa nga Isaac Kiyimba
yagambye nti omulundi ogwasooka bano abantu bajja ne bamutuuka ne bamugamba nti waliwo abaana ab'obuwala be bagenda okubanga bakuumira mu mayumba ago era bwe batyo n'agamba kale njayitayo nnyongere okukakasa. Yagasseeko n'agamba nti omulundi gwe yasooka okugendayo okukakasa yatuukayo ne bamugamba nti ssebo tolina gy'ojja kuyingira sigala bweru tokkirizibwa. Ogwokubiri we yajja baamukkiriza n'ayingira naye tebamuyigganya kuyingira mu mayumba ago oba mu nnyumba baamukomya bweru kasa ayingira geeti n'alaba ekikomera byali mwattu bimala. Kati we batyo basobodde okubanga bakola ekyo nonno bino ebiyumba weebiti bibadde bimanyikiddwa ennyo mu ggwanga erya Kenya nti abaana basinga okukusibwa genda mu ggwanga erya Oman bayita Kenya ne bababeezaawo omwezi gumu ebiri esatu. Kati mutegedde nti neno waliwo be basobola okuumira mu kitundu ekimu kati teri n'omu amanyi mazima oba bano babadde mu mbeera nnungi oba mbi. Yo poliisi eraga nti babadde beenyiga balya bubi ng'ebisulo byabwe bijjukira abaana bonna ab'obuwala oba abakyala alina okubeera mu environment ng'eri clean kitegeeza nti ng'engoye zayambala alina waazooleza ne weyeebaka na buli kimu tebafaanagananga ffe abaana ab'obulenzi nti omwana omulenzi osomala ennaku 3-4-5 nga tonaaba kiba kibi era kiba tekisanyusa naye asobola okubeerawo n'akulaga nti ateere ayagala kukwata wiiki ya 10 so ng'ate omwana ow'obuwala noweziba lunaku lumu oba 2 mwattu kiba tumaki kyaba tumaki. Kati bano bagaseeko nti abo babadde mutuufu bali mu mbeera mbi si nti bakukusibwa wabula bali mu mbeera mbi. Era twongedde okunoonyereza ne tulaga nti kampani eya Stripper mwattu erina license ng'era yakkirizibwa okutwala abaana ebweru w'eggwanga okwenogola ku ssente era bano eno abasinga obungi nga n'empapula eziboogerako weziri kozesa n'ebiwandiiko ebikkiriza oba ebibakkiriza okufuluma ebweru w'eggwanga. Kale tugenda kwongera okukola okunoonyereza tumanye ki ekiri emabega wa kino na biki ebyali munda nammwe bannannyini kampani bekikwatako osobola okunnoonyaako n'osobola okutunnyonnyola sayidi yo na buli kimu ne tusobola okutegeeza ensi kuba abantu bangi nnyo abayitiramu eyo kampani era bakyetaaga era okuyitiramu naye tulina tereza mu butereezaawo ne tumanya kye tuzzaako. Nze Ssegawa Mulishidi.